Gana lifestyle amanya nze sigawa mulishi nakora no mukule digawe kifisali ku kamera kati nonno nga mwakalaba amaka matiribona ago mukulu oyo ediyawe mukulu wa Robert Chagulanyi Sentamu nonno nsazeewo nzije ne list ya mayumba agaba imbi agasinga okubaga akabi agasinga okubaga ettabu agasinga okuba amalungi nawe mbutufu nga wogalaba kogamba oh my god bano bagayi sente bazinokola wa list eno eriko amantu oba bayimbi abatasukka 10 ne kansoke nkunokolerewo nga wetukulagana ku bifaananyi oba ku maka ago butya bwe gafaanana tutandika n'amaka g'omukyala Catherine Kusasira nonono Catherine Kusasira ndoza tutandika okufuna sente ezaddala nga afuse a presidential advisor ndoza ku nsonga ezo waneno kati nono amakage yatandika gazimba era ogalaba yagasereka mu ngeri ya mwamba nga tegula omukyalo era kigambibwa nti bawe Serugga yabaddenga akwasaganya ebintu bya site ngono wagenda eri n'afuna mu kusasi ya kulimu akasente nga Serugga yali agenda akwasaganya no wagenda eri n'afuna mu presidential advisor akasente ng'eno Serugga akwasaganya wagenda eri n'ayimba n'ebirala mwattu w'ebityo no omukyalo oyo ayina amaka gagadde nga boogalabaawo maka malungi mukyala muyimbi era ndoza ennyimba ze muzimanyi kumwamutegeerera junior ne sweeti kati nono kuddako omukulu amanyikiddwa nga Mickey Wine ono amakaage abadde yagagamaliriza mwagalaba era yagamba nti okuzimba amaka agafaanana bwe gatyo nti ekirooto yakijja ku mukulu we Bobby Wine wali eri emagere weyatunya amakaage yazima n'agamba gwe gayigwe mbutufu onsoomoozezza era n'ennyumba gye yali asoosoteekawo n'abanga ajongerezaako yavaayo n'amaliriza amakaage n'agazimba muvubuka muto evuvumu nerujja nga rungi nnyo nga bagamba kati nono abamu nga bagamba nti mukulu we yamwongerezaako sente ne gaggwa abalala nga nabo boogera byabi kati nono naye y'omu kubali ku lisiti yange ku bantu abakyasinza okuba n'amayumba amalungi nono awo ku lisiti kuliko abaluganda bana kuba kati ono wakubiri yani Banjoman nonono yaswagalinga n'okuyimba n'anyonoonya iti n'emubula n'anoonya oluyimba olumuyisawo ne lumubula paka we yagamba bino eba biganye nzika nkwasaganya business era musajja mukozi kubanga otunya amaka gaasulamu mwattu kuliko okomya amaaso n'ogamba tufu abantu balina sente kubanga si mukulu myaka kubanga otunulira Mickey Wine Bobby Wine baani bonna yo abanga ali wansi waabo kitegeeza nti nno si mukulu mu myaka naye yeekoleddewo achievements nyinyi nyo zaina binyo byakoze nono awo amakaage tujja ba tugateekako nago ku maka agamu gasinga okuba amalungi nono waliwo balegendi abazze nga bayimba emyaka gyonna muno mulimu omukulu Message Semakula oyo mumanyi wali eri yaliko n'omukulu Geoffrey Otaya mu Eagles Production ne bavaayo ne yegatta waneno ne batandikawo Golden era kati nga ye Golden Papa n'abeerawo n'ayimbira ddala bayimbira ddala ennyimba z'aba ennyimba mu z'enkumi bbiri eyo si gonsimira gundi mama bebi nyimba nyinyo ze bayimbye ezikutta abantu omubabiri nasobola bbanga yenogeramu akasente okufuuka kyali kati nja kukatirako omukulu Ronald Mayinja baava ne bagamba nti atunze amakaage naye ate yazidamu n'atulaga amaka amalala g'ayina nga mubutuufu nago g'amaanyi ga mulembe banaanonno naye yagenda n'omukulu oyo Message Semakula ne beegatta ali ku Golden Production kati nonno ono yayimba ennyimba ezaakwata abantu omubabiri necklace n'endala nga balaba lutalo wayimba kati nono mukulu yali ayimba nga abakyala bamutegeera nga abakyala bamuhagala n'abayaawo biseera yayimbanga nnyo ennyimba ezikola na gavumenti omwali Africa n'endala nyingi nnyo awo kati nono we yavaawo awo n'alabanga bino biganye n'atisatisa n'agamba nti ngenda kwesimbawo saidi ze yegomba ne bigaana awo neyekatta ku President Museveni yatuyimbira akayimba bizzeemu ate ebyaddamu n'imba akalala
nga tukabira n'atugamba nti muzeeyi akalulu n'amukubira akayimba nga mutuufu akalulu mutuufu kirabika muzeeyi akaagala. Bamuwa emmotoka newankubadde ekigambibwa nti yagitunda wagituula ne bagimubanja ng'ali awo atagala dde nadde eri awoza ate kanzibe mu nnuupu ate kankolebwa ati n'afiirwa. Yoyo mukulu Ronald Mayinja tulina omulala MP w'e Kakuuto oyo ya mukulu Geoffrey Lutaaya CEO the New Eagles. Mchala wa manikidwa nga Irene Namatovu. Mchala yowe mamba. Banana no baimbi. Elabo na wana baina kusendi. Baina maka malunji. Bugatu na kuboti. Mbutufu na wagamba. Walai bano katunda bamu wachi. Fijetutamu wa. Msaja ya muimbi. Businessman. Erachi kambi wanti. Aina Uruganda. Kuntake. Ntake. Ono nanyini Delta TV. Kosa na maziga Delta. Nevi rabe. Nevi. Nono. Yoyo mukuru Geoffrey Lutaaya na makage marunji nyo dara. Nristeno, elamu ni mu omchala amayikidua nga Helen Lukoma. Abasinga bagamba nti Helen Lukoma amakago aino kubanga bawe yinyini go wabaya ya kamu zimbia. But tetufayo, chiri nti alaganti amakago againa kwa wananyini. We don't care. No. Helen Lukoma abanji ya kusingo bunji ndoza. Temu na mutegera musically. Na hiyo mchale ya kwa imira kari ya kaima nefik famaika. Nyabo. Kaima nefik famaika. Kati mchale oyo wakarabako. Kanyu mira ndala kachara katono nyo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 ny
chisa mkabwa na ye, tebifana na abina, umuchalo ye mutono nyo, na ye, usanga mnange mkisa, ne choke le chiba mnaza, chechimu tambuza, bwato, nga alimaka, agetabu. Nono, muno mulemu asla, gotumanyi, unungari kwa limba obsessions, na janga imba, na kuwa hiti ya ice cream, bwato, umukuru Jeff Chiwa, na amulaba, na amukamba jantu kule, na akura, music omulungi, paka, weafuka superstar, mukumi bili kumina muenda, na asala unagama mbutufu, vya njimbia mbiimbia, na ye nange neta aga amaka wensula. Na agenda sabiza ye mwenyeo, jiaziba amakage, gana amakawo katunia mbutufu, malungi nyo, mweaimbe na kaimba na chuka, mkuru kalifa kia muandi kila. Agogema ka tunula munda omanye ntikati this is a real house. Sende ya chikazi wadawa singa mwavayo na mubiogera amakaga Jeff Chiwa bigambo bya mwe shiba ya sura mugana amaka ya vila mugana amaka basenabu banji nyo meta ni debu savala na ya tela baserebu wabainamu babe ili mwenye nyo kale tufuta yeyo netuka tako amaka agomukuru big size, baby cool. Watakata konti ye bawa zuena. Uwamu koze bubi nyo. Renzo nga, ntibaba dawa nabana, nebazala abana. Omulino ye msambu mpira, tiyeri, oba tiyeri. Azanyira o, oba mprola in yes. So, kati, na ye, banji, bamo gere rambu, tazimba, takola bichi. Yena wagama musaga. Kaino na ina apartments ze yazimba side zeyo ekiwatule. Yugere ekiwatule eno ye wali nettaka lya kitaawo mukulu oyo bidandi sali waliyo ekiwatule eyo era ndoza ettaka kwakolera ekivulu kye kiba kigalawo makatonde ke ekiwatule eri side zeyo nonno neno gye yazimba na makage kati gano kufe tujagala banga makage wadi apartments ne because jasura jabeera n'abaana be kitegeeza nti katugayita amakage newankubadde yabayo n'agamba nti nze gano si makagange just nyumba mbeera mu bubeezi nzimba country home yange gye njo okuwummulira gye njo malamu emyaka n'abazzukulu babandeetere nga ndi omu kati si ga lubeerera just ga kiseera buseera aliwo kiseera buseera kigambibwa nti we yali asenguka makage yajjamu ndoza oba yakamba mchala yajjamu obugwebo bwetaaga bichibichi bone basemuke bisigale na babiri kamu byambozi tuvaawo omukulu olugambo rabayo na rubungese bwante onono nagena tunde nyumba ye mkazi kamu chayo mkazi bichi munange ebintu bizibu omukulu Eddie Kenzo na ye
yomu kuba ina amaka amarunji era agalabikadde ddala obulungi ne wankubadde kigambibwa nti kati asinga kusula eri buziga ne mukyala woli Belinda Myra naye ne kana amaka okatuna booti yagagulawo mwaka ndoza 2015 naye labwe okatunulira gali side ze sekuku ewali n'amaka g'omukulu Chameleon, hey, nago gano jegali, era jegasangiwa. Yafayo na agama ngena teka mwa abana abataina mwasirizi, mbateko, mbarabilile. Nafayo na agama ngena gatunda. Katibyo na wena, ne as long as kachari mikono je. Chika ambi wanti, ya kakula sente, isoba mbukade bitano. 500 million. Bada abantu waina sente, ono ya kakula mmaka. Umukuru hamu ya kuata bitana asaku. Na agama zizu mbawadi. Katina no, chikula ganti, kana kambata. Chitufu daladala kana kambata. Yera ndiza yeka. Aina amaka saidi zeno. Seguku. Nebuziga surayo. Bwatyo namaliza atenga. Ne saidi zao. Kure salamu. Be machindi aina yu amaka. Nono. Beba basajja. Obabu batu wako ni katuna. Nebanyumi yako na ye. Nebamu gama atimuna ange storage. Bako chotua. Bako chotua. Kale. Nono. Lisi yange kuliko mlala. Nanyini apa Arizona, oyo, mumu manyi, Jose Chameleon. Msajja na ya makaki gani saidize yu sebuku. Nyumba eno, ya jizimbeyo, mkumibili, etano, kumibili ena. Sera vya wakaita ya mnyaka kumpinga kumina mkaga. 16 years back, msajja ono, chitekeza ya tani kadoku ataka senti. Ya katekeyo, elana katuma apa Arizona. Apa Arizona. Kati gwa manyi yewe yakatuma gali kasozi ye jabera jawangalira makage makadde nayenga namu abaisawe nabaino obusente baganti namukasene namukasene nawo ufubo gazima mutufu kizimu nyuzima maka agafanana aga Chameleon wakode agazima dakitegeza yasigalira gali novetinga he negadda ku mutindo nono waliwo agomukuru oyo he omubanda wa kabaka Principal Bobi Wine, yes, amaka go gasangiwa saidi zeye magere. Boka tunulia boti, nono baba nupu, abamu bagaita state house ye magere. Eyo, bagaita state house ye magere. Bowe bagamba, era bagamba antino, ano, white house ye magere, bowe bagaita. White house ye magere, era bagamba antife, omukuru wa fe, ali magere akajade, ali mu white house ye. Yaswa anti yakasika kakala akemu abakaka no gatunulya boti mukifana nyimbutufu kakola gira dana mtima kakala bikabulunji nyo atenga katudde kutaka edene enyenya abambaga ba eka 2 abalabakamba eka 10 ne yakenda akaziwa nakula ne ba neighbor bwato nakule chintu ekitabu nono eyo chadondo east amakaka no jegali magere umsajjo oyo jawanga alira nasula eno najja na kwasakanya mirimu gye kibinaki makama runji nyo bebereleyo ne first lady we omuchalo yo babi itungu kali nono waneno kulisi yafe lero ne twagala okuyeza yoza omukuru edia we lero ye muntu mu kisera kino na kyasinzo kuba na makama runji agafana no runji atera gebei Oba yali mbendi sika bombe busatu obaga make up but boga tunabote mukifananye gemaka agacha sinze okuba marunji kagena berako swimming pool na yagena jitongoza kagena berako cinema hall walo wagenda gwa chopa walo wagenda okubera buli kimu banange njogere kine kichi amaka marunji beba bayibi bafe bayimiride nebyo bugaga congratulations nti mu list yeno mulimu Benjamin mulimu Mickey mulimu Bobi Wine mulimu Ediawe. Four brothers. Chameleon, Wizu Simulaba. Parasu Simulaba. He. Bebe cool. Weba le kola, kubagwe tumanyi kubwe wika wikari mchitu. Na ye, maanja fami na namu mutobe, mfuneko kubili mulisti. Nsiga denze siga mulishiku.